Okusinziira ku Minisitule y'ebyobulamu we butuukidde waleero ng'abantu 32 be baakafa ekirwadde kya Ebola bukyakizinda ggwanga mu September w'omwaka guno. Abantu abasoba mu 10 be baakakwatibwa so nga 4 be bali ku bitanda nga bafuna obujjanjabi. Kyategerekese nga Kampala bwelina abantu 15 abaakwatiddwa ekirwadde kino nga 6 bayizi okuva mu masomero 3 mu ggombola y'e Lubaga. Olw'omuwendo mu Kampala okubeera nga gusuubirwa okulinnya, ekibiina ekitaba Abasuubuzi mu Kampala KACITA kitaddewo akakiiko nga kagenda kutalaaga ebizimbe mu Kampala nga basomesa abasuubuzi ebikwata ku Ebola. Era nga twalowoozezza omulimu tugulekera gavumenti tejja kumala kuwabula kikakata buli munnayuganda okuvaayo tulwanyise Ebola mu ggwanga wano. Ebyenfuna tetuyimiridde bulungi, tukyali mu mabanja ate bwe tudde awo. Tulina ttiimu era gye tugenda okwasa Minisitule ya Health ebawe protection basobole okubanga batambula mu basuubuzi duuka ku duuka ku zooni zaffe nga bababuulira okwerinda obulabe bwe Ebola. Ebidomola tugenda kubizaawo wabweru wa gate nga buli ayingira asooka kunaaba, era mu bizimbe ebimu mugenda kubirabaawo nga BBC n'ebizimbe ebyetooloddewo batandise okuzzaako obudomola obwo. Engeri y'enjawulo tulina bu sanitizer mu ngalo, tukuwa sente ne tukusanitizinga. So kati embeera y'Ebola fenna buli omu agitunuulira mu ngeri ya njawulo. Abakulu mu KACITA balabudde abasuubuzi obutagezaako kwejjanjaba nga bafunye ekirwadde kino oba obubonero obukyoleka. Bassebo ne bannyabo tubasaba, bw'owulira temperature yo ng'erinnye, owulira ekibugu mu kyototera kuwulira, tukwegayiridde taata, tukwegayiridde maama, togezaako okulowooza nti kanenyogoze, togezaako okulowooza nti kanywe ebinyogo, gadduka emisinde okumpi n'eddwaliro bakupime bamanye omusujja, kuba omusujja ogwo omungi kamu ku bubonero obulanga Ebola. Okwongera amaanyi mu Kino bakutongoza kaweefube okutangira ekirwadde kya Ebola ku lwamukaaga luno, era nga balabudde abo abanaagaana okuteeka ebiragiro ebiteereddwawo mu nkola. Ku ttiimu yaffe gye tunaasindika mu field, bwe bakugamba okola ensonga n'ekulema, ffe bennyini nga ne gavumenti ennakuggalawo tujja kuleeta abakuumaddembe baggalewo ogwo omu akoze emputtu okusinga okola lockdown egenda okusannyalaza ekonomi y'eggwanga lyonna. Bano basabye gavumenti ereme kulowooza ku kyakussaawo muggalo nga bwe gwali ku ssenyiga omukambwe, kubanga ne kati bakyanyiga ebiwundu mu byenfuna bye baatuukako mu kiseera ekyo. Olwaleero ne wabaawo ensobi yonna eggwanga ne liddamu okuggalwa, tujja kutwala emyaka 10 ng'ekonomi tezze engu. Nkukakasa waliwo abantu abatadda mu system ng'erinnya toliddayo ddiwulira. Olwa lockdown business twasigaza mitwe, twasigaza mayumba, twasigaza maloni mu banka. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.